okulaba video yonna n'okulaba video zaffe endala genda ku YouTube channel yoyita ODI Films nga wekiraba ekigambo kiri ODI Films si ODITV. Eno channel ya ODITV naye otypinga ODI Films ogenda olabe filimu zetukukoledde ennungi. Likinga, subscribinga, o sharing ne link ne bano basobola okuba ng'ate balaba. Weebale nnyo okutwagala, weebalire ddala ddala.